Eno yensalo yebunagana nga yesudde kilomita nga 15 okuva mu tawuni y'Ekisoro. Ebikumi n'ebikumi by'Abakongo bikyagenda mu maaso n'okwesogga Uganda nga kati abantu batandise kusula ku mbalaza kone mu kisaawe ky'omupiira ekiriraanye ensalo eno. Turukurara ahangaha abasambo bakaza kugomba kwiba nk'utundi tw'umuntu afite ta mibereho myiza dufite muri iki gihe. Imibereho ntayo urukura uko turyamwe turaragaho. Ibiryo ntabyo ni ukuberaho ngaho uri kumva Kongo yabaye nabi. None si twakora iki? Embeera abantu bano gye balimu nzibu ddala. Tebali nawe bakyamira kweyamba, amazzi gakekwa, songa n'ebyokulya nabyo bawa mabi wamme. Ye mu nkambi y'Enyakabande abasinga we batuukira kati eriyo Abakongo 1,600 wabula nga mu kiseera kino omuwendo gw'abayingira buli lunaku gugenze gukendeera okuva ku 1,500 okutuuka ku 6,000. Ekyebuuzibwa abakulira enkambi eno bakakasa batya nti bonna be bayingiza banoonyi b'obubuddamu. Tulina engeri gye tuba screening nga tuyambwako poliisi ame ni bamanya nti ayingira wonna yenna siviliyani. Eno newankubadde embeera eri yaddeko okusinga ku y'abali abali ebunagana, endiisa y'abantu bano ekyali nzibu. Pitirirwa kawunga, bijanjalo, cowpeas ne buto. Enku tulina nyingi, amazzi ge tutalina naye tugezaako kulaba nti poliisi etuyamba ne tanka yaayo tubere nga tufuna amazzi buli lunaku. Olw'obungi n'omugotteko gwe balimu, endwadde ezitali zimu nazo zatandise dda okukuba koodi mu bantu bano. Kigambibwa nti waliwo abanoonyi b'obubuddamu abalala abayitira Kasese oluvannyuma lw'okulwanagana okunyinyitira okumpi n'akabuga k'eggoma. Abayeekera ba M23 olwaleero bawambye akabuga k'Erumangabo era kino kireetedde omukulembeze wa Democratic Republic of Congo okulagira amagye g'eggwanga eryo okufuba okulaba nga gatwala abayeekera bano entyagi.